Ekyogero twagala tulabe kirina makulu ki era ekyogero kirina mugaso ki mu bulamu bw'omuntu. Abantu ennaku zino babonyeebonye nnyo n'ensi, abantu batawaanye nnyo n'ensi, abantu ku bisiraani kwe batudde, abantu okusumbuyibwa emitawaana egy'enjawulo kye kikulembeddemu mu bantu, naye abamu ennaku zino kivudde mu kubuusa ekyogero amaaso. Abamu abaana babanyigisa majaani, abamu banoga eddagala eritawedde eyo, so nga omwana ng'akyali muto afaanagana n'eggi. Enkoko bw'ebiika eggi nga yakalisuula liba ligonda, kyokka bwe wayita akaseera ogenda oddikwatako nga likaluba. Kale nno ne ku muntu bwe kiri. Omwana bw'azaalibwa buli ky'oteeka mu mubiri eba nsigo, eba nga irizi, oba nga amusandazze eddagala ery'olubeerera. Lwaki abantu ennaku zino baweebwa nnyo ebyogo? Ekivvuunulwa mu kyogo kitegeeza kyogero, eddagala liwasubwa mu buwere bwo. Ekyogo kibeeramu ebikolo by'eddagala ndowooza nga 99, ekyogo ekikulu. Tuba n'ekyogo ekijjayo amakulu ga ggombolola, ne tujjayo n'ekyogo ekiyitibwa eky'emikisa, okwo kw'oteeka ekyogo eky'empewo. Ekyogo ekya ggombolola oba ekikolo kye twandiyise ggombolola, kubanga ggombolola nga ggombolola eddagala weeriri, naye ate waliwo ebikolo by'eddagala ebigattibwa ne bivaamu erinnya eriyita ggombolola. Omwo nno mw'oteeka eddagala erigoba empewo embi ezitali zaffe, ebisiraani, kasibi n'ebintu ebirala bingi. Ekyogo eky'empewo nakyo weekiri, n'ekyogo eky'emikisa nakyo weekiri. Kyokka ekyogero kikola ebikolo byonna, naye abantu tebafudde eyo. Omwana ky'omusibirira mu buwere, mu bukulu ky'asanga. Mu buwere bw'otamusibirira mu bukulu tafuna mirembe. Ekyogero kibeeramu eddagala lingiko, kyokka tulina ekyogero ekisooka, ekyogero ekyokubiri, ekyogero ekyokusatu. Awo nno omwana oba omusibiridde, awo omwana n'atakusumbuwa. Amakulu g'ekyogero omwana obutalumbibwa ndwadde zinnakyeyitize, kubanga embuyaga eno gye mulaba oba empewo eyisa ebintu bingi gwe by'otasobola kulaba. Era omwana omuwere yayinanga emizizo gye wakati ng'azaaliddwa, gamba ng'obutasoba, obutatomerwa ndwadde embi, obutalwala wayirindi, obuteekanga, obutagugumuka, obutameketa mannyo, obutalumbibwa ndwadde zikuba baana, okubeera n'emirembe mu nsi, obutafuna bizibu bimukooza kajiri. Naye ennaku zino abaana mubanaaza majaani. Abazadde b'ennaku zino abali mu bibuga tebakyatawaana, bw'amuyisaayisaako otuzzi otubuguma awo nga kiwedde. Kyokka temusaanidde kwerabira, ensi yakyukamukko okusinziira ku mbeera z'ensi oba embeera z'obudde. Ennaku zino abaana bazaalibwa ne kamuli, oba bwe twandiyise kamuli, obulwadde obwa kyenvu. Kale nno buli lw'ozaala omwana tomusookezaawo mu kyogero. Ennaku zino sooka ofumbe amazzi gafuuke ag'ekisuususu. Kisuususu ntegeeza okubuguma wakati w'okubuguma n'obutabuguma nnyo. Teeka akawero mu mazzi nga katukula bulungi, omwana sooka obeere ng'omusiimulasiimulako okumala ennaku ennungi nga 4, awo olyoka onoga ekyogero.
Ekyogero ekisooka kiba n'ebikolo by'eddagala ebitonotono. Ekyogero ekisooka bw'oba oli mu kibuga funa ebbaafu ennene teekamu endagala za nnabuzaana bw'aba nga mwana muwala. Bw'aba mwana mulenzi olulagala lwa nnabuzaana lwe lusooka wansi, olulezi n'olyoka ozzaako olulagala lwa nsowe ziteeke mu bbaafu. Bw'aba mwana muwala olulagala lwa nnakitembe lwe lusemba waggulu, olw'ensowe ne lusooka wansi. Akati noga oba funa eddagala eriyitibwa lulimi lumu. Ekituufu funa eddagala eriyitibwa lulimi lumu, funa eddagala eriyitibwa ekifumufumu. Lulimi lumu ye muntu okumusibirira okwogeranga olulimi nga terwanukulwa mu bukulu ng'akuze, ne bw'alibanga ku mirimu ne bw'alibeeranga mu maka. Eriyo omuntu mu maka ayogera olulimi olumu ne bawulira, ne bw'aba mu lukiiko ne bw'aba ku mukwano gwe. Kale n'ekyogero kigendamu akalagala kayitibwa lulimi lumu. Ekyogero kigendamu eddagala eriyitibwa ekifumufumu. Ekifumufumu kiyamba omwana obutalumbibwa ndwadde ezikuba abaana, gamba nga ebirwadde ebireetera abaana okwekanga, n'akaaba nnyo oluusi ne kimuviiramu omusujja. Kuba abaana abawere balaba ebintu bingi ebibasumbuwa mu bulamu bwabwe, omwana n'atonda obulwadde naye ng'alina byeyeekanze by'alabye gwe omuntu omukulu bye tasobola kulaba. Kale no twogedde ku lulimi lumu ne twogera ku kifumufumu. Bw'omala okufuna ekifumufumu funa kafumbe. Kafumbe tetwogera kuwona omutono, waliwo kafumbe ow'obumyu ate waliwo kafumbe akula mu kati. Edda twabusennyanga ng'enku. Ebikoola bya kafumbe, ebikoola by'ekifumufumu, ebikoola bya lulimi lumu. Ekifumufumu okinogerako ekituttwa n'okikuulirako emirandira n'ogyoza bulungi. Ekifumufumu kyonna kikola okuviira ddala ku mumwa gwakyo, ekituttwa ekibeerako obuggwa awamu n'emirandira. Ebyo ebikolo bisatu bye twakwogerako: lulimi lumu, ekifumufumu, kafumbe. Ebikolo ebisatu ebyo yongerako ekikolo ekyokuna ekiyitibwa magere ga nkoko. Omugaso gwa magere ga nkoko, ddagala eryo likwatagana ku balongo. Magere ga nkoko tegatta baana baago. Ekyo kikolo kyakuna. Kikolo ekyokutaano tujja tubeera ne mavi ga mukulu. Be baana b'osanga nga mu bukulu buli kyafukaamirira akifuna. Bw'omala ekyo teekamu olulimi lw'omuseerere oba olulimi lw'omukookoowe oba omumwa gw'ebikoola by'omukookoowe. Olulimi olwo omwana talumbibwa ndwadde. Waliwo endwadde ezikuba abaana nga ziva waggulu. Omugaso gwa olulimi lw'omuseerere oba omukookoowe gwegwo. Kakati bw'omala teekamu akawulira. Akawulira ennaku zino abazadde bazaala abaana nga tebabawulira okuviira ddala ewaka ne babeera bakuze. Omuzadde n'alajana n'omwana nga baakula dda bali mu Kampala, naye nga omuzadde ne bw'aliyogera abaana tebawulira. Akawulira ako ke kaviirako abaana okubeera nti akuwulira. Bw'omala akawulira teekamu akadde akayitibwa mukasa. Bw'omala mukasa teekamu akadde akayitibwa akazunzanjuki. Akazunzanjuki be baana okutambulanga nga batambulira nsonga, abaana okubeera abagezigezi, obwongo okutambula ennyo, kuno na kuli, kunoonya mirimo, ebintu eby'enjawulo ke kazunzanjuki. Bw'omala teekamu kafumitabagenda. Kafumitabagenda agema endwadde ku muntu, gamba ng'okufuna entunuka, obutalwalanga birwadde ebikwatagana n'ebiwundu oba amayute. Endwadde ezo ezikeera enkya nga wazimbye ebitulututtu oba engeri y'ejjute, gwe mugaso gwa kafumitabagenda oba kafumitabagenge. Akati bateekamu akavawala.
ne bateekamu akaddo akayitibwa namirembe mu kyogero. Era mu kyogero ekyo oteekamu ekikuta ky'ekikajjo ky'otamanya ani yakiridde ng'okironze mu kkubo. Ekikuta ky'ekikajjo ekyo kigema endwadde ez'ebiyita ekiro era kitambula kumu n'ekikuta ne kafumbe n'ekifumufumu. Mu kyogero omwo oteekamu ekikongolero ky'olonze nga si ggwe wakiryako kasooli. Mu kyogero omwo teekamu ejjinja ly'olonze mu nsalosalo. Mu kyogero omwo teekamu ejjinja ly'olonze mu masaŋŋanzira agaawula amakubo. Akati ekyogero ekyo olina okuteekamu akadde akayitibwa kannabbugira n'oteekamu ekifabakazi. Kakati n'olyoka oteekamu eddagala eriyitibwa kamuli. Eddagala eryo libeera n'obukola ng'obw'obunyeebwa, libeera ku busaka, liyitibwa kamuli. Mu kyogero omwo olina okufuba okulaba ng'oteekamu eddagala ly'obusobe. Oli ne waava eri nga yayenze n'asitula omwana asoba. Omuzadde ayinza okuva gy'avudde n'akomawo n'asobya omwana. Kale nno ab'edda mu kyogero omwo baateekangamu ensika z'omutuba. Ensika z'omutuba bubeera bulandira obumyufu obulengejjera ku mutuba. Ensika ezo ezigema obusobe olina okufuna ensika eziva ku mituba egy'enjawulo, gamba emituba egisoba mu 2. Ensika z'omutuba ezo n'oziteekamu munda waazo obutika obubaala, n'osiba akatuttwa nga munda kalimu obutika obubaala n'okazingirizaako obwayi, ng'obutika obwo buzinze mu nsika z'omutuba. Eryo eddagala ly'obusobe. Eddagala ly'obusobe ddala bateekamu akaddo akayitibwa empoza. Akayitibwa empoza. Empoza egema obusobe ate empoza eyamba omwana mu dda okubeera nga talumbibwa bizibu oba ebizibu tebimusinga maanyi. Kakati ekyo kye kyogero ekisooka. Ekyogero ekisooka olina okuteekamu obusoggo bwa mirundi nga 3. Akasoggo akasooka kagendamu eddagala lino lye tuyise ery'ensika ery'obusobe. Akasoggo akookubiri kagendamu kye twandiyise akasoggo akookubiri kagendamu kagendamu ebikoola bya katuntunu ebitono, so si entuntunu oba obutuntunu, wabula ebikoola bya katuntunu. Era akasoggo ako n'okateekamu otukoola tw'olumanyo otutonotono ng'otugasseemu otw'oluwabula. Kakati akasoggo ako bakatonnyeza omwana mu kamwa, ettonde limu oba amatonde 2. Obusoggo obwo lwakuba nti nina akalagala ke neerabidde, akalala akakulu ku busoggo. Kale ekyo ky'ekyogero ekisooka. Bwe tuba tukiddamu eddagala eryo lyonna nga bwe tulibalagiridde, tugenda kuliddamu nga tulimenyera kumunkumu. Teekamu olulimi lw'omukookoowe, teekamu ekifumufumu, teekamu magere ga nkoko, teekamu mavi ga mukulu, teekamu akawulira, teekamu akaddo ka mukasa, teekamu akaddo akayitibwa akazunzanjuki, teekamu akaddo akayitibwa kafumitabagenda, teekamu akavawala, teekamu namirembe, teekamu obukoola bwa katuntunu, teekamu ensika z'omutuba ezivudde ku mituba egisoba mu 2, zisibeemu akati k'akabaala, teekamu empoza, teekamu otukoola tw'olumanyo, teekamu otukoola tw'oluwabula, teekamu akawuzi k'ebbombo oba olujjula, oteekemu olweza. Olweza n'ebbombo
buli lwojjula ekyogero ekyo ng'ova kibugumya lwe lulina okusooka mu ndagala. Kati ky'ekyogero ekisooka. Ekyogero ekyo ekisooka kimala ennaku 4 ne kifulumizibwa ne kitwalibwa ku kitooke. Ali mu kibuga ekyogero ekyo kifulumya n'okiteeka ebbalibbali w'obeera ku muzigo, ate oluvannyuma ekyogero ekyo kisitulwa ne kitwalibwa mu kyalo ewammwe oba Bukojja oba ewabwe w'omwana ne kiteekebwa ku kitooke. Ekyogero ekyo tekisuulibwa ku kasasiro. Okitegedde? Tekisuulibwa ku kasasiro. Kakati ekyo ky'ekyogero ekisooka. Amakulu g'ekyogero: abaana bameketa amannyo oba obagemye, abaana abagugumuka ekiro basimuka ekiro ne bakaaba, abaana abakubwa ebimba eby'enjawulo oba obagemye, ky'ekyogero ekisooka. Era ekyogero kikola ekitundutundu kya irizi oba okusandagga omwana, kubanga omubiri guba gukyayingiramu eddagala. Buli lw'oyingizaamu eddagala eryo ng'omwana muwere oba omutaddemu ekintu ekitali seseetuka. Katwagala tulabe ekyogero ekyokubiri. Ekyo kye kibadde ekyogero ekisooka. Katwagala tulabe ekyogero ekyokubiri mu odiyo eddako. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.